Waro sima kategele kesinga yukili fuwaswa. Ase mugazo ngetimu nilibade mutungo zoni ye 12. Mugombo ya inakawa ngokusinza kubatuze. Banu baru denga wa inobutakanya. Ilanga chigambi mantu mginza badari kumulamu we. Wabada ganza. Omulambo gwa Suzan ngusa angido mchitawacho msai mkazigo. Waro mwabade basula. Kato kusoka na abade manyiti oba pressure zizamu kubye. Nga tetumanyi kigenda mu maaso. Naye abantu bwe bagenze nga besomba besomba. Waliwe yagenze n'amukuba ekifaananyi nga bwe weetegereza omusayi gwakulukuse muki mu nviiri zonna nga zimasamasa nga zonna zijjudde omusayi ne piro gwe yeebasenga naye kuliko ki kuliko omusayi awo wetwategeredde nti ndowooza bamukozeeko ki obutemu abatuuze baatukubidde amasimu ne tutuukawo mu bwangu okusanga omuntu yattiddwa yakitaba omutu eki guli musayi ne tuyita poliisi ne tutandikira awo okunoonyereza ssebo naye nga abatuuze baffe bali mu bweraliivu nyo ekikola kubanga omukyalo oyo abadde muntu waabwe nnyo abadde muntu waabantu kati twafuna ekyekanga bwe kati wano omukazi bamutidde mumuba wano ya anko wange twasanze omuntu afudde naye nga baawe ye yamusse twafunye obujulizi okwekafu nti baawe yakoze eki ye yamusse namutuusa ku kinamulekesa abaana be babiri abato naye ng'omukazi yabadde yeepangisiza ennyumba ye musajja abadde ajja buzi kibadde kibi nnyo okusinza ku batuuze obubikirifu baswa yasembye okulabikako ekiro ekyakesa zonna ku lweggulo ng'ayingira ekikomera Suzan wabadde apangisa oyo bagamba yalabibwako olwo olunaku kuba bagamba yakubira omukazi olwo olunaku n'agamba nzija kati ate omusajja n'amaana ajjako simu ekyaji mujisako kye tutanabategeera lwaki yajija nakati teddangako ate yali yagamba omukyala we nti nkomawo tewaliwo omupangisa omu ye yabadde taliwa tete twamulowoozezzaako nnyo amuyita Jose kati kwe kujja ekiro naga nti ki ekibaddewo nga mugudde geeti ne muga tomanyi kyaguddewo maama Aroni afudde naŋŋamba nfudde ne mubuuza kiki naŋŋamba nze baawe yazze ng'aweese ensawo ku mugongo omukyala n'amuggulira era mba olwamaze omukyalo okuggulawo n'agamba bw'omala okuyingira nyige kufuli ya geeti osibewo tolekanga waggule abatuuze bano era bagamba nti waswa olwamaze okutta muganzi we n'abulawo era nga bagamba nti baagezezaako okukuba ku ssimu ye ng'agamba nti ali bosi ya poliisi oledde yatandikiddewo dda kirungi n'abafamire baategedde batandikiddewo dda okukola omuyigo ogukwata omusajja oyo atubuulire lwaki yakoze ekizibu ekyo kyetuyita ekizibu ekyamaanyi ekyokutta omuntu kati omusajja yazze bamulabye mukazi n'amugulira ku geeti n'amugamba galawo najja kati omuntu amaze okufa omusajja tetwamusanzeewo n'essimu z'omukazi tiziriyo kati omusajja bwoba wazze lwaki oleka omulambo n'odduka n'obulawo kati n'essimu oziggyeko omuntu wewe obuvunaanyizibwa oyina abaana oyina omukazi tulina essimu oziggyeko lwaki essimu eyitebeerawo ne bakukubira essimu ne bagamba waayi tufunye obuzibu wandibadde watuusedda na wano abatuuze era bagamba nti ettemu lino nga bwe lyavudde ku butabanguko mu maka ng'afumba bano bombiri lye baludde nga balina obutakkaanya